Banange obana aloga government ya Uganda tuli mukulwana na bisiyaga tuli mukulwana babbi ba mabati parliament lero koleteka weta diversion yo mwana wa nupu simanyi mbu nupu ewamba kati mwabadde bawakana nti Bobi Wine si president wa Uganda eranga mukamba nti Bobi Wine si president mukitegedde nti Bobi Wine ye president ya ina drone ya kulira mundu ya kulira abawamba abantu tata Bobi Wine tusonyiwe kendeza kuchiwamba bantu Bobi Wine kendeza kuchiwamba bantu Bobi Wine kendeza kumenyi wa mateko buli mugwanga president nula bantu ba Museveni bali aba mmerechi oba mutwe echi bone batamanya dia promoting Kyagulanyi indirectly bana abasajja banda bikiranga buli budget raise bagwako they provoke wabewe ekintu ekikolewa bafune sente omusajja omutuli otula mu kamera ne daire monitor eguli eri respectable ne muteka ye bintu bya katemba mwemuloza is there any amount of propaganda I asobola kuteka Kyagulanyi down olaba ebisiyaga tebisobola kusula Bobi Wine nga any alim propaganda sitibona bali mukya kutambuza kimu nti Bobi Wine ya promoting ebisiyaga without evidence without knowing that it Bobi Wine was the first artist to release a song and was banned from entering England eranza Kyagulanyi gwe manyo musajje wobi obuwangwa tasobola kukiriza mubiri bya busiyaga kubanga bogera ne Kyagulanyi osanga yenkofu enjeru kubanga you know what culture means Bobi sa propaganda wekisiyaga nagano mukuba naye ta propaganda ina nagano mukuba kati bakutte balalu batadde mu kamera nupu yaleba dede ne drone ezuwamba abantu era nupu yaleba dede mu buyinzi obutulugunya abantu ani yagamba nti nupu ine mundu ani yagamba nti nupu ina sente bayina abafuta akagule motoka notunulire mito gy'abasajja abasoma bana Uganda tumugezana mufa ku mulamwa gw'ekisiyaga Bata soleta diversion zo kutija kusikiaga na mabati nensomba za bakadama temuzivako mbabanyi muunga nyo. Bana Uganda muli baumba tu tutemutegera muli basirusiru. Tunyelele kuchisiyaga tuchirwanyisa tuchigobe mu Uganda. Tunyelele kubabi ba mabati mubala wa wabata nisogega na. Bana Uganda mnyelele kusomba za bakadama. Mwe wate mbafuga. Mbafuga anga basirusiru baumba tu tubale takatu katune mkabukira. Mbega ide mbalekeba filemu video zaabwe, mbalekeba filemu zidroni zaabwe, mbalekeba filemu filimu zaabwe, operation ni kugoba Kisiyaga mu Uganda, operation ni kugoba bubi bwa mabati, operation ni kuyamba bakadama, atite muda mugenda Saudi Arabia mweba na Uganda. Sigenda kola video mpamvu, don't be diverted, bende wanga maje, kama denga agadi meeting, logika na psychological ni Kyagulanyi is the president, wanga mitofu mabikozi vienda bakumonita. Kaligo so tondo gambo tuina drone Kyagulanyi ina drone ezuwamba abantu ngazija wa msajja watu ngamafuta agaja wa msajja watu kwa gamba muloza propaganda asobola okusula Kyagulanyi nabagamba temuina ati asula Kyagulanyi ati asula Kyagulanyi ngamuteza kibaita service delivery ngamalwaliro wali yeddagala ngengudo nunji ngatemuba mabati ngatemulya bisiyaga ngatemuwayiriza enguzi ngatewali tribalism ngatewali nepotism neje munakoma okukola ebintu ebyo ngatemubitakolinze nemuloza mbu Kyagulanyi kyekizibu kyeggwanga agakatuna muggulu temuina kyemulikola Kyagulanyi mumwongera maanyi kati rero abadde taliko nga bantu balongo muli kubisiyaga muzize erinnya lye mawulire muloza mumusuula kumbe mumwongera buwagizi niye ani ategeera gavumenti eno ddala ani abalira amagye ne mutaswala ne muleta ekivubuka kyonna kiringa ekimunyungu kitunudde n'ebisaati byakyo oba kyekyesala n'ejjirita kisala kuba kyekyesalasala nga tosobola kuteeka propaganda erina ku Kyagulanyi public n'emugula ekikuba Kyagulanyi kukola kibayita good service delivery muweereze bannayuganda muyambe bakadama bafe ebweru abakazi bafa bazaale na lufenya emulago teriddagala tusiba tubiyimba bwe mutuba temusobola kukola bintu ebyo mutuuze shut up musirike change the revolution automatically netali diversion je muri kolaba na Uganda bajigure nakuzira abantu bana banyonkoje noko gera muri sawa abera ku social media bosora wo kusirika ebatali abo sabantu okogera nyo mpulira kokoyi tali yangu lira mazi tali yangu lira soda nayo atenda aba na Uganda ngababa baba fula baumba tutu government yeni yari umulekera okuroza propaganda kamuroza agenda kusula Bobi Wine ndaira mumongera manyo okweba kakubana bangi kino nchira ide mu kamera temuina propaganda gwe mugenda kuba Kyagulanyi amukwate paka nga mutegedde nti mwe kizibu kyeggwanga bata musobola kukola ku bintu biruma bannansi bamba mukyawamba abantu emisana mu drone muziwusite za Kyagulanyi ate mulijo mugamba si president president yabano buyinza ku drone president yabano buyinza obuwamba
Kakati, ekitageza Chagulanyi elected president, vechi mwagalo okula gegwanga. You are portraying that he's the president because he is not drone as Wamba. Because of a single security. That's what you want to show the namu mwagala kukiza Chagulanyi president. Namusase mkuteka, ekitageza na mwumichimanyi mutima that he's the president. Omuntu alina obuyinza n'obukugu obuwamba kitegeeza yaba in charge of the country, temukyali in charge of country. Ni lwaki mwefuula abawumba tuutu? Lwaki mwefuula abasirusiru? Ekintu kyemukola kibakuba mu public nti you no longer have security. Mugambe nti bonna nammwe abamajja muli under Kyagulanyi's command kimwagala okulaga ensi. Obwavu butuluma tugudde eddalu, mutuza mu diversion. Tulwana n'abasiyazi, babbi ba mabaati, bakadama, muleta bivubuka, musimanyi Kyagulanyi yampamba. Musajja awo tasobola n'okuwamba emmale. Atasuwa nakuata chenyanja mgundi gwa mpiba nanga Uganda. Tata wa atroga ina katonda wangene sara anjisaba. Bobanga tata katonda okoye Uganda kwa notu jizikiliza. Jiyambe mukama. Tuyambe tumekulaba kubintubi nene bisingako wa nabugu wa dalu. Kandamina kula video mpamvu.